Atuma tuyo BanaUganda jivakabira chandachi yo state house esabye obuwumbi abiri mububiri atuma tu okusobolo kubanga efuna emotoka zedamu negulida ate omukulu jeno yoweri tibuwa Bura Museveni kutade ate ne vice president we kuchigambi bokubanti esawa zino emotoka omukulu zavuga zozikadiye ku PROJOURN media songa zibaza maulide na yeda kujukiza omukulu shek haji mukisa mwatu yewayo okubanga ensonga zona ziba ziganye gwe whatsapp inge abenga ate mwatu akolako nga ate obuyinza webulagira mumbera yona haja kuba ateleza ensonga zo na yenga nadalaba na bali Jordan bali Ekata bali mu Oman omukulu mukoneko move mumbera yokubanti ebizibu bibatabuseko atera musilise na yenga atinsonga z'omukulu tibwabura tezigwa olw'ensonga nti ye buli lucha wabawo ekyewunyisa ate ekigenda maaso mu bulamu bwe era nga n'essaawa zino wenjogerera bino bye bazze bagamba nti ekonomi ezeesebengerera ate mwatu saidi yaabwe bana abakulu naddala abali mu state house bino tobibanyumiza olw'ensonga nti kyaddaaki omukulu yavudde deyo ate omukulu amanyiddwa nga jimu hwezi nagezako okutangaza ensonga omwabadde eno kubanga ate anyonyola nti essaawa zino budget eno kubanga esalibwamuko olw'ensonga nti state house yavuddeyo ne saba parliamenti ngejisaba obuwumbi abiri mu bubiri okubanga atemwa tu procuring a new fleet of vehicles oba ate emotoka empya ez'omukulu tibwabura ne vice president ate basobole okubanga ate enkadde ziri zombu kigambibwa okuba nti zoononese era zikadiyidde ddala era mu guno omwaka gw'ebyensimbi atemwa tu parliament egeze kukiteeka mu nkola balabike nti nezo sente baziteeka ku meeza omukulu afune ebikola ebipya ndozo ulira jemugambira mbu ate muli mabanja ate ebyo byote babimanyi zino sente zigenda gula moto kandala zigenda gula moto kandala omukulu zatambuliramu kotadde ate ne vice president yensonga ate matu ate kigambibwa okuba nti state house evuddeera nebanga ekona ku bilioni zendala 5 mugumu okubanga ba renovatinga obanga bazza bujja ebisulo ebya state house wali entebe ne nakasero mu ggwanga nabyo babizze bujja aha waliwe bintu ate mwatu byotunulira ng'eggwanga noga abannange waliwe byandisose naye ate bano abakulu basooka byabwe bonga bo nenga ku PROJOURN media nawe tuwe endowooza yo ku nsonga zino tulabike nti tweyongerayo.